Good morning. Kasana kavuddeyo dda naye nga saawa zikyali 12. Ya, leero njagadde okubategeezaako bambi nti mukimanyi mbu abasajja n'abakazi abalisinga kuno bangi ate abalungi sitegeeza obulungi mu feesi naye nga they are ready okusetolinga. Naye mukimanyi nti abasajja bangi wano tebamanyi kwana. Omusajja ajja n'alaga Omuchina kyayita pig brain. Munansonyiwa sibavuma naye. Omuchina abeera ategeeza kugamba omuntu obungu obunafu. N'ojja oli musajja tolabika bubi. Oluusi nnongo okozeemu. Naye munnange the way you approach a woman. Ate mwena n'omuzo ogutujajenga gwe bw'olaba omukyala anyirira yeekoleddewo ebintu byakyuka gona the days ng'abantu musanga obukazikazi obuli awo tekategeerekeka tekakola ennaku zino abakazi banyirira beekoledde obusente bwabwe naye kati gwe bugwa ku muntu wote ono tayinakamu gyakigwa n'ateeka obba baamutwala bwe mutwe mugendo osobwa abantu abalungi lumba bakugaane buganyi aye bakugaana to like don't give up that very moment. Mukimanyi nti ffe abakazi abana Uganda oba abafiri actually ngambe abana Uganda sijja kwogera bala batuteekamu kali nti omusajja oluusi wajja tokkiririzaawo naye omukazi asobola and actually bwe kirina okuba bwe ngamba cause omuntu avudde eri tomumanyi how can I say yes esaawa eyo mazima ddala vumba njijja watolangamba nkulimba naye okugamba ka munnange nyinza obutasobola nyinza okukyogera oluusi nga nfunyeeko same experience waliwo yajjanga gwe naye nga takitegeeza. So bwenkugamba nti nedda kale omukazi bwagamba nti nedda sooka oyongere olemereko lwakiri agaanira eddala okkirize nti yagaanye. Naye mumwagala nnyo abakazi abo bemubuukira abamu bemubuukira nakkiririzaawo oluusi abatagetinze nga lowooza ono nayinza obbaako akasente kitegeera. Abalala oluusi abeera muna bizinensi nga alina ebibye byatunda byayisaawo ekitegeera. Abalala oluusi n'akukkiriza kale nga asiimye endabikayo naye nga sibe bakazi nti oba oluusi ye akonsitalinga laba omusajja n'amwongerako naye mulekeraawo jjajinga abantu omuntu mugenda okufiirwa abantu abalungi abakazi abalungi kuno kwe bali bangi naye mujajinga oyo ateeka obba mufumbo oyo ajja kuddira taata w'abaana ke yazaalako oli mutima gwe omugezezaako n'olabanga ebyo byakola. Abakazi kwe bali abategeera abalina obwongo abakola abalala bwe mulaba ffe abavuddeyo abali bold ne twogera gw'ojaje nga nze bannange oyo abuulirira ategeera nnyo nange sinza ategeere nnyo nina weaknesses zange ffena tulina weaknesses ate oluusi omwana oli asirikirayo n'atayogera ayinza obba yes nga ye mulungi asinga n'okutegeera nga ne byendowooza I just spoke her mind lwakuba yetasobola ku expressinga herself naye nga economically ategeera socially enganze you know buli kimu ng'ate alina religious mulekeraawo jajinga abantu gezaako try gwe gusiimi gwetufaayo obasikiraasiyo gezaako bakugaana abakazi tubalabye wanene abanyirira sijjawo example mbamanyi ne baagala abasajja fena tugamba what kitegeera naye ng'omwana yamwepimamu n'amulaga maturity namulaga nti ajja musobola ekyemyaka tekijja mataringa oba ekya class babaye nkomyawo mbasinkana olulala baagala nnyo.